Abasuubuzi abakolera mu katale k'e Kajjansi bagamba bagezezzaako okwekuuma ekirwadde kya COVID-19 wabula nga beeraliikiridde kubanga boolekedde okulwala olw'embeera mwe basula nga n'abamu basabye be kikwatako waakiri okubagulira amakutiya mwe babeera basula olw'empewo ekunta mu kiro. Akusooka yatugamba nti musule mu butale. Tetusula muno mu butale ebbanga lyetwamalamu. Katusula wano we tweyalidde. Ndi wano n'olyaliwe n'abalala nga beeyalira bagenda tweyalira bwe tuti. Tetusula muno okumala ebbanga ppaka lye byaggwa ne batuta. Kati ate tuzeemu ogwokubiri feeza ey'okubiri tusule mu butale era tukomyewo tusule mu butale naye bwe tusula mu butale tusula bwe tuti nga bwe mutulaba tetulina kantu konna ke twebikka tetulina kantu konna ke tusulako nawulira agamba nti agenda kugaba ebiveera simanye empewo erema kuba bantu n'obutimba abugabe ne kakati ffe abasulamu n'ebbanga lyonna obulamu bwaffe tubutadde mu ki tubadde tusaba kutuyamba ensiri nnyingi zituluma tusula mu gambu tusi kwegamba tetwafuna ddagala likusooka kujja tufuyirirako mu katale nti tutandika sulamu ne wetwali bafunye tetukyalina wetuyitagenda nno na bintu otuma owa booda gamba atukamukubo ne bamukwata ne bamuzza kati awo tetukyalinawo pulaani endala yonna gavumenti akatale k'e Kajjansi nga tekamanyi erabika emanyika jjamu bujja musolo naye nga kubikwatagana n'ebyobulamu ekerabira ng'oggyeeko okusula mu mpewo abaguzi okubeera ab'omuswaba nakyo kibasuza bakukunadde yeeka bwe nzira yeeka bajja kubanga tebajja kulya balina okulwala kati covid wuno yazze olina okuyiiya olabe ng'ofuba okuyiiya era ky'ova olaba nga nsula wano naye nsula wano ku ttaka weereere Museveni atuwa obuyambi tetulina kye tulya abaana tetulina kye tubaliisa tuli mu covid n'otunuulira nze omukazi ow'emyaka 70 nsula wano sirina katimba wulidde nsula wano bwente nagondera amateeka kafe kokakwata amateeka tuli strict nnyo nze omu kubakulembeze ndi kwolofeya tulina wali ekidomola ndoza bamukirabye ekinene tewali muntu akkirizibwa kuyingira nga talina masiki ate nga tanaabye mu ngalo akulira ebyobulamu mu katale kano Jamil Sekajja agamba beeraliikirivu ng'abakulembeze olw'abasuubuzi baabwe aboolekedde okufuna obulwadde obulala obutali bwa covid tawuni yasooka teyabutuwa tawuni kaso yaffe ngaetusolozaamu sente tesoboddeayo okukola ki tuwa butimba obwo kati kizibu gamba omusuubuzi nti sula mu katale nga n'akatimba okuva mumwaka guli ogwagwa tafuna akatimba wadde nki n'akamu ate nga bangi baagondera amateeka ne basulamu wadde nga tebabulina mpozi ekiraba nga nvudde katale nsaba abantu bange abakajjansi a ne b bannanga obulwadde gye buli nzenze Kawuma William mumanyi nti nayitiramu ku kaadi ya nuupu obulwadde gye buli mwekuume mu kiseera kino gavumenti etandise enteekateeka ey'okudduukirira bannayuganda abali mu muggalo ng'osanga kinaayamba okuyisa abangi mu mbeera eno Jovan Kibirige yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.